the counting is taking place. Kulokuna lwa sabiti ewedde abaka ba Palamenti bakubagana empawa bwe bali bakubaganya ebirowoozo ku bbago ly'etteeka erigendereddwamu okusattulula ekitongole ky'emmwanyi ki UCDA olw'emirimu gyakyo gizibwe mu minisitule y'ebyobulimi. Mu lutuula luno abaka ba Palamenti abamu bayaniriza ekiteeso ky'okugatta ekitongole kino ku minisitule y'ebyobulimi abalala basembye eky'okukiwaayo akadde n'oluvannyuma kigattibwe ku minisitule wabula waliwo n'abo abakisimbira ekkuuli nga bagamba nti UCDA esigale nga yeetengeredde olw'emirimu egy'enkizo gy'ekola. Some of what the ministry is handling has seemed to be too much on its plate. And yet we are saying UCDA has been thriving. Why don't we empower it to thrive a lot more? Okuva olwo abantu bangi omuli n'abakulembeze b'eddiini kw'ossa ab'ennono bazze bavaayo okwogera ku bbago lino era nga kumpi bonna bassakimu nti UCDA esigale nga yeetengeredde. Kati olwaleero Kamiisona wa Palamenti Mathias Mpuuga naye avuddeyo ku bbago ly'erimu era ng'ono ategeeza nga Palamenti bw'esanya okuggya ebyobufuzi mu nsonga eno wabuliddeyo yeebuuze ku balimi b'emmwanyi baagamba nti be bakwatibwako ensonga obutereevu. Okwebuuza kwabadde kunafu. Emmwanyi si za ministry, si za kitongole kya UCDA ekikola ku mutindo n'ebirala, naye za abalimi, za abasuubuzi, emmwanyi z'abanywi ba kaawa n'abafaanako bwe batyo. Olunaku lw'eggulo Pulezidenti Museveni yavuddeyo n'ekiwandiiko ekinyonnyola ensonga lwaki UCDA esaanye okuggyibwawo kyokka Mpuuga agamba nti tewakyaliwo okunnyonnyola kuyinza kumatiza Banna Uganda ku ky'okusattulula UCDA. Ebirowoozo bye mbiwa ekitiibwa naye njagala mmusaba nti si byankomeredde akkiriza awulire ebirowoozo by'abantu abalala. Tumanyi bulungi nnyo nti wano olukalu lwa Afirika emmwanyi w'esinga okulimibwa mu mawanga nga Ethiopia ne Kenya. Kye twagala okukola baakikolako era bwe baakikola ne beeyokya engalo ne baddayo. Mpuuga kati ayagala abaleeta ebbago lino mu Palamenti baligyeyo ng'agamba nti lirimu ebirumira bingi. Kirungi nti amateeka gafuga Palamenti gakkiriza nannyini bbago naye bwe liba liri ku ndeboolebo ya kuyisibwa okuliza emabega. Njala kuwa amagezi ag'ekisajja kikulu etteeka liggira liwummuddeko. Kiwe bannannyini mmwanyi be njogeddeko waggulu omukisa okw'ebirowoozo byabwe. Ku bigambibwa nti Sipiika wa Palamenti Anita Amongo yakozesa ebigambo ebisosola mu mawanga Palamenti bwe yali etudde okukubaganya ebirowoozo ku bbago lino Mpuuga abyogeddeko bw'ati. Okusinziira ku maloboozi agali mu kizimbe kino omuli n'okuteeka olukongoolo ku Sipiika yayogedde ebigambo ebitajja ku mmere ebisosola amawanga ne bw'abanga si yatudde mu ntebe nga Sipiika mulala yatuddemu tekigenda kufuula tteeka lino tteeka lya lizze mutima mulungi. Mu ngeri y'emu waliwo ababaka abakiikirira ebitundu by'obugwanjuba abategeeza nga bwe bagenda okukuyega abalonzi okusitula amaloboozi gaabwe ku nsonga z'emmwanyi. Ewaffe Ebunyolo tulabye UCDA ng'esomesa abantu paka kutuukira ddala ku kyalo. Ebasomesa omwanyi ogusimba otya kuviira ddala ku nasale, ospacing otya, ogufuuyirira otya, ogulabirira otya kulaba nti gutuukira ddala ku mutindo. Tubeere n'olukungaana buli district, buli region nga twogera n'abalimi twogere ku nsonga z'omwanyi gwaffe. Tulina okubagamba nti abagenda kisozi nabo mubagambe tibwe bagenda eyo babuulire muzeeyi ekituufu. Bano era tebabadde na bigambo biwoomu eri Pulezidenti Museveni gwe bagamba nti yali mu kuwalawala ababaka b'ekibiina ki NRM kyakulembera okulaba nga bayisa ebbago lino. Sekretary General bwe yalaba ababaka bonna bakaayanye ng'amaze okwogera ne bakuba mu ngalo Pulezidenti yagwa shoka. Kati namugamba Pulezidenti bano bye bakubuulira kasita okkiriza nti emmwanyi ozimaaginge tebagenda kutta tugenda mu kalubu naawe ogenda mu kalubu. Kati Pulezidenti wange mu kutya okungi kwe kusalawo nti kakati tusooke tukisembezeeyo emyaka esatu tusooke tumalirize akalubu ze. N'olwekyo tebaawadde emyaka esatu nti mumutume omulungi kwetaasa akalulu. Wabula tukitegedde nti akabondo k'ababaka ba NRM kakuddamu okusinkana omukulembeze w'eggwanga mu maka g'ekisozi ku lunaku lw'okutaano era nga kisuubirwa nti ensonga z'ekitongole ky'emmwanyi bye bimu ku ebyo ebinaaba ku mwanjo. Continue. Peter Serugo, NTV Akawungeezi.